webale nnyo okutuusa kulunga abasibe ne bannyabo nasabye era mpeddetuma okusa okwogerako gye muli nga neebaza abo bonna abaasobola okujja ku mizanyo gy'ebika by'Abaganda egyaliwo nga 27 ogwamwakanya omugeza gwayita August omwaka guno gubadde mwaka gwa 32 emizanyo gino okubeerawo era nga n'abamu ku baaliwo nga baana bato kati bajja n'abaana abaalo ku mizanyo emizanyo gifunye abazzukulu omugatte twafuna abantu abakuukiriza mu 100 ng'ogasa abantu bonna abaana n'abato era nga tulowooza nti osanga obwo bwe bungi bwe twakafuna okugabatanaka mizannyo weewaawo gye twatandikira ng'ekyo tetukifaako ekikumanya baana baleka waliwo okulyo nga tunge ku butambi obukadde simanyi oba twali twogezezaako naye emyaka gino egiyise egy'ekyasa kino twali tetufuna ku bantu bangi bwe batyo nokyo twebaza abamu mwetaba mu butereevu abalala mwawakira amajja ne muwakire netusobola kwetabamu obwensonga omu obw'endala wano njagala okulokolayo abantu basatu babali wano benjagala okwebaza ng'okuliko omukyala Christine Matovu tukwebaza olw'obuweereza abo omukolo ogwo n'enkolezebala omwami Ebika Kavuma nawe tukwebaza omukyala Kagwa Namuga nawe tukwebaza abo ngambye nti nokoddeyo bayinza okubawa abalala besooliddeko kakati naye ng'ate abasinga nabogerako mu mizannyo mu kusaba awala we tubadde nga ewotalu ne Greek kati linnya linayogera mu kusinza okwo sirizeemu naye nga munnambeebaza n'abo abatasobola kujja naye nga mwawakire oyinza otasobola kujja naye ng'aweereza abawaka oba n'akuira mikwano gye bagende omulamwa gw'emizannyo gino ekisinga obukulu kwe kukunga Abaganda naddala mu bika byaffe okumanyagana naye waliwo n'okuba nti abantu bajja ne basanyukako n'okusinkana abantu baludde okusinkana ate abalala n'okufunayo emikwano ebirala ekigendererwa ekirala kwe okulaba nti abaana baffe abato bamanya emiziro gyabwe n'abantu tamanyi muziro gwa maama na taata gyokka naye n'amanya tubabye n'emiziro emirala waliyo ab'embogo waliyo ab'enkerebwe waliyo ab'enseenene endiga mazzi ga kisasi ab'embuzi n'abalala n'ab'effumbe waliwo abadampuya ebisomo ekyo kikulu nnyo kibe nti omwana kuba twabongera kaakati emyaka nga 23 tuyinza okuba okubeerawo naye tuyinza n'okuba nga wetulina nga tutayinza genda mu mizannyo eyo ate nga twagala abaana bakule era beeyongere okuba nti bamanyi nti Baganda. Ekirala nga mwami wa Lusigi akendeezezzaako lulimu nabye sinayogera ku ffumbe nga nkubye ebiiso kati wemaze okulyogerako kaakati waliwo n'abantu abakulu okuyiga n'okweddukanya ebiva mu bika byabwe abamu baba tebamanyi oba nga tebakyekujjala ekinazo kibawa omukisa bannaffe abasajja balina olunaku ku wiikendi eyo babeera n'ennaku zombi ne bagenda nabo ne bajaguza mu byabwe naffe twandiyagadde okuba nti abantu abaffe bassa essira okujaguza ku byaffe tekigaana muntu kuba nti ajja genda mu kanivo emizannyo gibeerawo ku Sande ayinza ogenda mu kanivo ku Lwomukaaga oba olugendo lw'abaana bato simanyi naye ne ku Mande gibeerayo kibe nti tulemengako pabuli kaseera ng'ate naffe tusobola okwekolera ebyaffe naye nga bwe ngambye ng'ate omuntu asobola okugenda n'asanyukako ate n'ebyabakazi omuntu oba nga wenyumiriza okubeera Omuganda era nga wenyumiriza mu kika kyo mba sikitegeera lwaki toyinza kugenda kuwagira kika kyo oba kika kya maama wo oba kika ky'abantu abalala b'okwagala nabo
olw'okwenyumiriza ku Buganda n'ekika kyo ntandika okukwebuuza emyaka gyonna omuntu kagendaako ku mizanyo gy'Ebika naye ng'ajuuda naye ng'ate bwe tubeera ku bikola ebirala nga okwanjula abantu bavaayo ndi wakasiba Lwangabi noga naye obuwagizi bw'engabi buluddawa kuba mukasiba nolwekyo bakubiriza mukubirize n'abalala nti ebyo tubikola kuzimba Buganda ebikwenyumiriza okubeera Oluganda ekyo kyekimu ku byo. Emizanyo eginaddako ijja kubeerawo nga muwakana ali mutanga August omwaka ogujja nolwekyo Abaganda tunali sitegedde ate namanya buyise ezza kaakati ebyava mu mizanyo sijja kubyogerako nnyo twamenza okulowooza nti era njagala kukuza ebyogerako naye buli muntu gwe nnina essimu ye amusuubira okuba nti byafuna ebyava mu mizanyo ebyo ate abifuna kitegeeza nti sirina ssimu yo wendi wano oyinza okujja nenjikuwa nawe obe nti obifuna naye banyuma bali eddala saasajja Kabaka wangaala. Amen.